hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may pray. Mama Wanjisate simanyi naye nsaba okkirize nziremu nkwanjulire mukyala wange ono omulundi ogwokubiri. Maama, ekituufu kiri nti nyinza okuba mbadde n'ebinsumbuye mu bulamu bwange nga nze omuntu, nze ne munnange, naye bwe ntunudde mu mannya gonna agali ku nsi, noonyezza erinnya erisobola okutuula mu mutima gwange limbuze. Bwe ntunuddeko munda mu nze, ne neetunulako wabweru wange, ng'erinnya ndaba limu Nisha. So maama wange nsaba okkirize mukyala wange ono mukwanjulira omulundi ogwokubiri, wadde nga obadde omumanyi era nakwanjulira, naye kati ndaba nga ndi mujja era naye mujja gyendi. Musa, Wange maama, oba osazeewo okuddamu okunnyanjulira Nisha omulundi omulala, ne maama, oteekwa okuba ng'olina ensonga lwaki osazeewo munnyanjulire, era sirina buzibu na mukyalawo, kuba mwana wange nzize nkugamba okumala akabanga nti okwagala guba mutima. bwe kiri maama. Bw'oba owulira nga yakutudde mu mutima sikirina buzibu. Kozi maama, maama nsaba kwetondera. Ate kuki? Maama, wabaddewo ebintu byenkoze, oluusi oyinza okuba olina bye wawulira ne bitakusanyusa. Last time we wali wano abalwanira mu maaso go, kwegamba wabaawo byonna nga tebikusanyudde. Maama, nkusaba onsonyiwe, kubanga lwaki njogerawo ntyo, nina ebintu bye nakola nga njagala Musa nkyawe, nga just mbikola nga njagala Musa nkyawe, kuba by that time nali simuwulira buli, nga simwagala nnyo kiri awo, naye ekyomukisa omulungi Musa nagenza okumwagala ng'akyanjagala 100%. So maama, nkusaba onsonyiwe byonna bye nakola nga tebyakusanyusa, era mbadde nkusaba onzikirize nkwagalire mutabani wo, Allah yalimanya kyalina. Nisha mwana wange, bw'oba osazeewo okwetonda ne Musa ensalawo gy'asazeewo okuddamu akunnyanjulira, kitegeeza eriwo ensonga ebadde eriwo nga Musa agiraba, kati nga mwembiriri mulabika mwetereezezza, era n'olw'ensonga eyo nze Nisha mwana wange, essanyu lyange ku nsi kuno ssanyu ly'abaana bange. Omwana wange buli lwaba omusanyufu, Musa bw'aba awulira nga muggwe mwawulirira emirembe, muggwe mwajja essanyu, ate siyinza butakwagala nga akwagala, nga n'ekisinga obukulu amazima amatuufu ensonga zibaddewo. Olina bye nalaba wano ne bitansanyusa, naye bw'oba bukedde n'osalawo weetonde, bantu tukola ensobi mu kumanya n'emutabanya. Bwe kiba kivudde ku ntobo ya mutima gwo Nisha, sirina buzibu mwana wange, nkusonyiye. Nyanza nnyo maama. Era nga bw'onsuubizza nti ogenda kwagala Musa,
nkusaba onjagalire Musa mu kisuubizo kyo. Kubanza obufumbo bwammwe sibulinaako. Nsaba laabu ampiira omusa. Tweyanziza nnyo maama, tweyanziza. Allah abateeremu obwangu n'omukisa. Naye nga omanyi bwe mubeera omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi bamubuulirira ebyenjawulo. Nina kye naalyagadde kwogerako ne Nisha nga tuli babiri. Osobola okutuwaayo akadde. Nze ani agaana bw'oba oyagala kwogeramu na muwalawo. Kale wuno mukulekedde. Kale maama. Kale munange olugendo lwe mutandise Allah lubanyanguyise. Kati Nisha nga bwe nzijeewo omusanga nina kye njagala twogere. Nga abakyala tulina ebigambo nga olaba nti Musa obadde oyina embeera gy'oyitamu, omwagala tomwagala, mulimu ebigambo bye twesigaliza nga abakyala. Kati ekigambo ekyo ky'oyogedde nga kibadde tekyetaagisa nga Musa waali, ate n'ekirala era nze maama wange wa Musa tugamba nti Musa ndi wali tomwagala, te kati omwagala bw'osanga ow'omutima omuyabayaba nnyinza okulowooza nti oba olina by'owenoonyeza nti Musa wajja gy'ali ng'oba oyagala ssente, nti ng'olina ebibyo era oba oli awo nti era okyatambula nabyo. Naye kansuubire nti ky'oyogera nti Musa wamwagadde ky'omwagala ebyadda. Naye njagala Nisha kusinziira ku mbeera ebaddewo obeeko bwe weetereeza. Kuba Nisha amazima amatuufu, Musa bw'aba akwagala basinza butakwagala. Kuba Musa kyayagala kyenkola kyenjagala. Buli mwana wange era ng'oyagala Nisha owambe omutima gwange, Musa ne baganda be banjagalire. Naye njagala Nisha weetereeze ove mu gurupu era omwana wange kituufu akwagala ebyaddala. Kuba kati olowoozaamu embeera gye wayinga ono omuwala Debbie, byonna bimubadde mukola byonna yabigamba Musa, naye asigadde akyakola ki? Kituufu omwana wange alina true love, kusaba omwagala ebyaki ebyeddala wejje mu gurupu ezo nze embeera z'ekiyaayi kuba tezirina makulu. Kyoyiseemu okirabye, Debbie kyakwesizaamu okirabye. Kuba nzijukira wano waŋŋamba nti oyagala mukugobere, naye nkugamba nti sirina buyinza. Musa yajja okujja asalewo ku mwembe ani gwakola gwayagala. Kati Musa asazeewo gwe, kituufu omwana wange akwagala, saba naawe ogende mu maaso n'okukola ki. Nsaba Allah abateera obwangu n'omukisa mu bufumbo bwammwe bampeereza. Ane maama neyanziza nnyo neyanzega okunsonyiwa era nkusuubiza maama buli kimu nga wekugambye bwe ngenda okukikola, era kati ndi mulala sikyali oli Nisha. Anangala hayo. Thank you so much, mama. Welcome. Abasebo ne bannyabo tubaanirizaako mu maka ga Musa kubanga ye mwana omukulu owa kivumbi era eyaweebwa obuyinza olabika nti addira banne mu bigere. Amaka gano ngenda kwaniriza jjajja eyaweereddwa obuyinza okuddamu okutambuza emikolo gino. Ssebo jjajja nkwaniriza era nsaba otuuse obubaka bwa jjajjaffe Ssemasolo nga weetuli wano ffenna, n'oluvannyuma tukole omukolo ogwo ogwakuleese okukola ssebo. Neyanza ssebo mukulu w'ennyumba eno omuno ne bammemba ba famire abali wano olwaleero. Sooka okutwala akisa kano okwebaza Omukama Katonda abakuumye nga muli balamu okuddamu basisinkana. Ssebo
mukulu w'ennyumba jjajja abatumidde nnyo. Tasobodde kubaawo olw'emirimu egy'enjawulo gy'ayina, n'antuma nzije nkole obuvunaanyizibwa bwe. Zimumanyi bulungi, nze Ssemwanga omuwandiisi wa jjajja Ssemasolo okuviira ddala waggulu. So ndi mwetegefu okukola omusego obulimu obumpeereddwa olunaku lwano. Sitwagala kulwawo, njagala okwanjulira ab'ennyumba eno omusika eyaweebwa obuvunaanyizibwa ye Mukungu Musa nga bwe mumulaba awo. Era olunaku olwaleero tugenda okukyusa obuyinza oba ekifundikwa okukijja gye baakiteeka okugiwa omwana omutuufu gwe baawa obusika. Tugenda kukola ng'ekiraamo bwe kyayogera. Nzikiriza jjajja mpite omwana omulenzi omukoleko emikolo ng'omutikkulako obuyinza okubukwasa nnyinibwo, ate ofundikire eby'omusajja omukulu Kivumbi ng'obifundikirira ku Mukungu Musa. Omwana omulenzi yaya Wangi muzee, leeta ekifundiko ekyo. badde nsaba omujjukira ekifundiko ekyo kyambale nga bwe bakikuteekako. Kozesa obuyinza obumpeebwa okusumula ekifundikwa kino kubanga si kikyo, kigende ku muntu omutuufu nyenikyo. Webale okikuuma bulungi. Sebo omusika Omukungu Musa, twala obuyinza obumpeebwa okusomeka n'okuteekako ekifundikwa kino nga ekiraamo bwe kiragira. Era okuva leero gwe musika wa Kivumbi Sulaiman omujju. N'olw'ensonga eyo, ekifundikwa kino kitegeeza ebintu bingi. Ye ggwe abazze mbigere by'oyo ayavaawo, kitegeeza olina okutambula nga ye oba oli awo n'okumusingako. Mu ngeri ki? Olina okuba ng'oli muntu eyeebuzibwako, omuntu w'abantu, awa abantu ekitiibwa, ayaniriza buli omu, naddala mu nnyumba eno yennyini. Musika situsuubira kuba nti baganda b'ogenda bayisanga kya ku ttale, kuba nti agenda okujja wano ng'omugobaganya, famire toziteeka mu kitiibwa, ebintu ebyo tubisuubira biraba. N'olw'ensonga eyo kwagaliza okukulembera banno obulungi. Sebo mukulu w'ennyumba, olina obugambo bwonna obutono obw'okusumikira mutabaniwo, omusumikire. Neeyanziza nnyo jjajjange. Nze mukulu w'ennyumba eno, omusajja omukulu Ssenkungu, nkusumikira gwe Mukungu Musa n'abantu b'enjuuyo, nga nkugamba nti ekifundikwa tebakikwambazza lwakuba gw'osinga okutegeera. Bakikwambazza olw'obuvunaanyizibwa kitaawo bwe yaleka akukwasizza era ng'akwesiga. Bakikwambazza olw'obuwulize, tebakikwambazza lwa kwegulumiza.
era bw'oba okyambadde si gwe asinga banno okutegeera. Bangi abasigaddeyo naye Kivumbi yalonda lwa buwulize. Ng'ekiraamo bwe kyayogera bwe tukikoze. Tusaba okuuma obwesigwa okuva leero. Mmere tewebumanga nsinga nange nsuubiza okulamula obulungi entebe ya kitange. naye ekyo tetukyeraliikiramu yadde. Tetulina kutya, tuli bamativu. Buli kyogenda okukola tukusuubira mu birungi byerere Musa. Kale senga tukwesiga 10 ku 10. Webaleko ddamu. Bannange, abantu ab'ebitiibwa abali wano, yenze Ryan Ssenkungu. Nga bwe mukimanyi nti omwana takula mu maaso g'abakadde be, bwe ndabye olukiiko luno ne ŋŋamba kanzije wano mbasabe ekisonyiwo bannange, kubanga ng'abaana wabaawo ebitutwala mu bulamu, naye oba oli awo omwana takula mu maaso g'abakadde be. Mwenna abali wano bingi bye nakola oba oli awo ne mbanyiiza, naye nga ebimu oluusi omuntu akola byakola naye nga tabikola kumanya. Mama wange omulungi bingi bye nakola mu bulamu bwo, oba oli awo ebitandisanye kukolebwa mwana yenna mu maaso ga maama we, naye maama nfukamidde ku maviivi wano nga nkusaba kisonyiwo maama wange onsonyiwe, kubanga byonna bye nakola mu bulamu nsobola okuba nga nabikola olw'obutamanya oba amalala g'ekivubuka, naye maama mbutuufu neekubye mu mutima nga ndaba nange ebikola byenkola nga ddala si yenze Ryan, era nga maama nzize wano nga nfukamidde maama wange omulungi, nsaba kunsonyiwa buli kyonna kye nasobya. Senga wange, senga Mmire, senga Ndibazza, bingi bye nakola oba oli awo mu bulamu, naye mbadde nsaba munsonyiwe kuba bwe nzijukira bingi bye nakola, ebintu ebitasaana ebitakolebwa na mwana muntu mu maaso g'abakadde be, naye nga bwe mbagambye nti omwana takula mu maaso g'abakadde be, nsaba munsonyiwe bambi. Jjajja wange, jjajja Isabella, naawe nsaba onsonyiwe kubanga bingi oba oli awo ebyakolebwa, naye nga nange oba oli awo si bye nali njagala, naye nsaba nsonyiibwe. Mwannyinaze Walda, naawe muganda wange nsaba onsonyiire ddala. Taata wange Ssenkungu, taata nakola bingi ebitasaana kukolebwa mwana mu maaso ga taata we, ate gwe taata ekirungi banzibula na muggwe, erinnya lyennyina erya Ssenkungu balijja muggwe, naye nsaba onsonyiwe okubeera nga nyina ebintu bye mbadde nkola oba oli awo nga biswaza erinnya lyo,
nga tebirabika nga bwe lina kufaanana. Taata nkomyewo, omwana takula mu maaso g'abakadde be, nsaba kisonyiwo. In the village where the stars collide, Lutai's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.